Tuula tusome essuula egamba nti ngwa mu njolinjo tukyagenda nayo mu maaso. Baatandika okulya ekintu ekyali kikyuma era ekiwunya ekigungu nga n'obulali bwe bayisa kuli. Nga nkyebuuza ekyo kye baali baguga era ekyali kiwunya bwe kityo, omu ku bo yakasuka ekikampa ky'ekintu ne kinneepyatiika ku mutwe. Bwe nakyeggyako nkyetegereze nga lulibaliba lwa musota, Katonda wange! Bano simanyi baali baliira ddala omusota. Kale mba nkyawoza gwa mbwa ng'ate n'endiga erinnya ennyumba, anti awo ku bigere waali wanneetuddwawo ensakusaku n'akaganja k'olulenga. Owa! Bino byali byetaaga kwekkaanya. Bwe ntyo kwe kugezaako okuweneenya akakomera ningize ndabire ddala bye baali beesukira. Naye ne sisobola ng'akakomera kakunivu ate nga n'obutiititi bubwatuukirira. Nayimirira nga mbwamiridde naye nga siraba. Nalwa ddaaki ne neesimba era nga siraba. Kyennava nkangalala era nawo nga siraba bulungi. Kale kwe kwenyigiriza ddala ku kakomera kuli. Mpozzi akati kwe neemalira ng'enkuyege zaakasebaseba dda. Kasigadde ku yegeyege. Ddala kwo okulya baali balya katogo ka musota, bikere, neebuuza ntooketooke, ennyaala n'ebintu ebirala ng'ebivunyu oba ebisokomi bye nnalengera. Nga nkyasamaaliridde n'emmeeme entyobooka, akati kaayiguka ne twekkata nako ku mugongo gw'omu ku basajja nze ne mmuyitako ng'akyakaweese ne nsimba eri emikono. Ebyaddirira sibitegeera bulungi. Wabula nawulira ng'omuntu ankowoola nnyimirire ate n'emmundu n'evuga naye nga nze njokya musubi gwokka mmezeeko n'ebiwawaatiro ate ndi na ku ludda lulala olw'oluguudo. Natebatteba nga bwe nkolima, bwe nneesooza olw'obuteegendereza ate nga bwe nneebuuza oba ng'abantu b'omu nsi omwo baali buli we badda bakaalakaala na mmundu ate nga ne be nnasooka okulaba mbeerabidde. Nategeera luvannyuma nga bano baali abamu ku njolo ey'abajaasi abaali banoonya abakessi Omujapaani be yali asindiseeyo ne bawambwa ate ne beesumattula. Nasiyagguka era ne ntolontokera ddala okutuusa lwe nnawulira nga nkooye ne nnyingira mu kasaka mpummulemu. Saalwa ne nneebaka naye ngenda okuzuukuka nga mpulira abantu bafumbukudde amaloboozi okuva ku njuyi ssatu. Nasooka kulowooza nti oba oli awo baali bayigga ngabi. Naye ekijja okuntegeeza nti bali ku nze ye musajja omu okugamba banne bagendere wamu si kulwa ng'omu angwako yekka ne mmutugumbula anti nga ffe mbu abakessi tuzingizibbwa tuba baakacwano. Baali bantaayizza nno. Nawamattuka ne ntonta nga bwe nzirukamu awasoboka nga ndaga ate etali kanyego. Naye nga ngenzeeko akabanga ekirowoozo kyanzijjira nti osanga eyo eyali akasiriikirira ate gye baali banteze akakunizo ate nga ddala bwe gwali. Nga nzise ku bigere ngenda nsooba neekengera nalaba bate banteze ekitimba ate nga n'abansaggula bandi kumpi nnyo. Akabi katona amaanyi ate n'okutya kwazika embavu. Nasika ne nkuula ekiti omulundi gumu ne nkirindiggula ku kitimba okwo kwe baatindira ne ntindira okwo ne nnyama. Enduulu empalangufu yatakira era obusaale n'amafumu ne bitandika okuvuuma, okusiiya n'okwesooza nga bingwa ku buli ludda naye Walumbe yali akyansibye ensingo. Nefubiitika akasaka akalala nga ndaba abangoba tewayite kabanga nga tebannankwata oba okundasa akasaale okulabira ku ngeri gye baali bamasuka era nga beebirigamu. Beetooloola ekisaka ne batandika okujja nga bakikubaakuba. Nali mponye mu bukunizo era nga mpaguzza mu bunyigo bungi naye leero luno nali sirutonda. Nga nfumbiikirizibbwa, ntaga, mpapa nga n'amagezi ganneetuzze, ekintu kyawammattuka mu kyererezi ne kifuumuuka nga n'obwanga kireegedde ddala we nnali era nga mbuliddwa n'ekyokukola. Nabuuka ne mbaka amakoola g'ettabi ly'omuti ne ngaata amagulu bw'etyo enkula gye bayita ibooli ne mpitako ng'eriko n'obugiwerekerako ate nkoonye ne ku ntumbwe. Ngenda okuwulira ng'abaali banjigga balabulaŋŋana nti dunyuule ibooli dunyuule ibooli ekitegeeza nti mudduke enkula ebatta. Nga nte amakoola nzike nange munnange mbayitemu ng'entengero tennabaggwamu. Nalaba enkula endala ng'erengedde ginnayo we yayita era nnawulira ng'obukoola bunsirintuka mu ngalo buseerera bukutuka era ngwanga ngwangwangwa. Nagwa naye ng'enkula tejjeeyitewo era kaabula kata njekkate ku mugongo. Namaanyuka nga ngigoberera nga nninga nze musumba waazo era nalaba abantu nga badduka n'abalala nga beekulula beesonseka beevumbika mu biteete nze okugenda okujjukira ntye nga neevumbye dda akasaka akalala. Akaseera nga kayiseewo eŋŋombe ewumbako omuyiggo munnyange yanyanyaagira. Obudde bwali bweyera ate nga n'abasinga enkula zibakubyemu encukwe. Baakyusa baddaka era nange ne mbawona. Lowooza abaddaka ne mbawondera nga nnina bye njagala mmanye. Bwe batyo baamiranga kasaka nga nange mmira akalala. Baba batuuka ku nnimiro ezaali zikomerera ku nsuku, omu ku bo n'awagamira ne yeeyamba. Ku nze nti kakubye neekweka mu kibukubuko era aba avaayo ne mmuvumbagira ne mmutandagira ennume y'ekigwo era olw'ensisi n'okumukangisa munnange teyawuuna. Bwe ntyo kwe kumwambulamu ebyambalo bye lwa bulungi ne mbyambala ate ye ne mwambaza ebyange. Ebyo nga mbimaze namuvuubiika ebisubisubi mu kamwa emikono ne ngirijjira emabega ne mmutugga. Ne ntinattina ntere ntuuke ku bali abaali bagenze. Obudde bwali bukunidde ddala bwe butyo, kale okutebateba kwange kwanziggukiza ku kidaala we baali beebikkira amakengere. Engoma nga zibumbujja, ziwuuna, zitujja ate n'abamu nga bayuuya, abalala nga banyeenya ku galiba enjole. Nasooka kusitama awo ku bbali mu bitooke ebikwafu n'oluvannyuma najja nsembera mpola okutuusa lwe natuuka ku musajja eyali agudde mu kitooke nga gamumiimye. Namuwalula mpola nnyo okutuusa lwe namutuusa awazigama obulungi ne mmwambulamu ebyambalo bye yalimu ne mmwambaza bye nnalimu ate nze ne nnyambala ebibye. Bwe nnamala ne njija nga nneesiitula mpolampola okutuusa lwe nnasitama nga nneesigamye empagi y'ekidaala nkotese omutwe kwe nnali ntikkidde ekikuufiira ekikadde ate eyali ekitaala ekyali kyaka akalyolyongo nga bwe kipukula. Eyo nga gye kiri nkubyeyo mabega. Omutamiivu yampita nga mpita munne n'ankwanga empaawo. Bangi ku baali ku muyiggo baali bageewaga bulala anti mbu nga beekulisa nze n'enkula. Era emboozi yonna ng'eri ku ffe era nga abamu n'emmeeme tezinnava gye zaali zigudde. Omu yatuuka ne ku kugamba nti osanga nze nnali nneeyubulidde mu nkula. Omanyi enkula etiibwa nnyo mu nsi zino era eriko ebiwanuuzibwa bingi.